abadde mu lubiri emmengo mu kivulu ekyenkuuka Vimba era nga kiyitiridde ng'Obuganda bumwaniriza. Kiyitiridde mu kivulu ky'enkuuka Vimba nga kyo kiteekeddwa Balubba Events mu lubiri emmengo. Eno abantu abangi bakedde kutuukayo era okuva ku makya abayimbi ab'enjawulo basibira kuba abantu emiziki nga ebalindiira empologoma. Saa 11 Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi II nga alina Maama Nnaabagereka n'abaana b'engoma bakulembeddwa Omulangira Richard Ssemakookiro batuuse mu lubiri gwamessanyu ne litta abalabi. Baaniziddwa Katikkiro kya Hospital Mayiga era asiimye n'awuubira ku bantu. Namunsu wayolekedde ku Namulondo ekitiibwa kya Buganda ne kiyimbibwa. Abameganye b'entanda ya Buganda batuuse ku fayinolo basoyezza ebibuuzo era Julius Buwemba okuva mu ssaza lya Buddu alangiriddwa ng'omuzira mbazira ng'onaavuddeyo n'obubonero 5-6. Okuwangulira bwegwo okwewaayo eri omulabe kituufu okwewaayo eri oli akulwanyisa seeyo bagikozesa mu kutereeza amaato munya kituufu okugoba bubiri Katikkiro ayagaliza Omutanda ne Maama Nnaabagereka omwaka omujja ogwa 2023 ogw'emirembe. Ssaabasajja kukulisa 2022 ne Maama era tubaagaliza omwaka ogujja kugenda busanyu na mirembe. Anita Namusoke akwasiddwa ekirabo ng'omuzira mbazira omutwe era Katikkiro amukwasizza ekyapa ky'ettaka. Maseruka Steven okuva mu Abu Dhabi naye akwasiddwa ekyapa ky'ettaka ng'ekirabo ky'omuzira mbazira okuva mu diaspora. Omuzira mbazira w'omwaka 2022 mu Buganda Julius Buwemba Cyucyu Namunsu asiimye namwambaza ekyambalo bw'atyo namukwasa ekyapa kya Afrika ettaka n'ekyeke wakati mu ssanyu. Ssaabasajja oluvannyuma lw'okukwasa abazira ebirabo asiimye n'asanyusibwa abayimbi. Oluvannyuma Beene aguddewo omwaka omujja ogwa 2023. Ssaabasajja Kabaka asiimye atuggulirewo 2023 muve wano mugende n'omukisa. Asiimye n'abuuza ku Mutaka Kayita Musoke omukulu w'ekika ky'Envubu n'oluvannyuma neyeddirayo mu lubiri lwe.